Eyali munnakibiina kya NUP Ashbaga Katoha temulowooza tagudde eddalu munnange mbiri na Masawo naye mwennyini mulina wabula ng'ate bano abaagobeddwa ekiriwo kati ate ngenda kubeera nga ngakuwa mu bujjuvu. Kw'ossa ne Maama Flower aliko ebyama byeyeeyogeddeko ye mwennyini yeekozeeko olugambo naye nga batiimu Jane Muhoozi ate Mwanattu yebanyoleddwa nnyo olw'okuba nti munnange omuntu waabwe yagambye tagenda kwesimbawo. Ekisinga okwewuunyisa santi ate nabo munnange tebaagala Pulezidenti Museveni kubeera ng'atakola ki ng'akomawo ku ntebe ngenda kubeera ng'atenga kuwa mu bujjuvu ago n'agasinga kaawo kw'ossa ate n'eruuyi eno munnange eneewa bana abaali ab'emikwano ababiri Queen Kafuta kw'ossa ne Pretty Nicole. Bali eno bali mu kweweereza bisongovu ku S News UG kw'oli kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo atannaba kubeera nga osubscribinga mukwano subscribinga notification bell ogiteekeko videos zino obeere ng'ate ozifunira mu budde. Nkutandise ne Selector Jeff era ng'ono bw'ati avuddeyo n'abeera ng'ate agamba nti mu Uganda industry mulimu baddidiz bangi era bw'atyo n'alabula abayimbi ba upcoming abaagala okukikuba mu bwangu okubeera abeegendereza oba si kyo bajja kubeera ng'ate babakola nga ddidi bw'akola abayimbi abaagala okubeera baserebu mu bwangu mu ggwanga erya US n'abeera ng'ate abatwala mwezo pate ezaakola Baby Oil n'agulira ddala awererako ddala kakati munnange n'alyoka kibakola n'oluvannyuma ne babeera nga tebafuna kye baagala obaoliawo ate nga ne munnange akoze ki abatunuza eno mu mbuga za sitaani naye nga Selector Jeff ye agamba nti ne mu Uganda mwebiri nnyonnyo ddala naye nga wenkuleetako Saidi wano Maama Flower atamulowooza teyeekozeeko olugambo bibino ate nze nkwongereyo olafetate tusobola kunywa jagana tukufaanana ggwe. Aba basajja batukola ebintu man fe tulina obusungu aba basajja batwe bakaba kakaabo bakyagulanye aba basajja batukola ebintu fe tusirikidde ebintu bingi nnyo kwa tunatandika okwogera ebintu bye tusirikidde basajja mmwe n'ennyumba zammwe mujja kulema okuzeeba kamu mwatwe bakaabakaabakako ne mutwe bakaabakaabakako ne mutukolakolakola buli bwali abituli ne mukolakolawo sex tusirikidde obulumi tulina biwundu mwe bamazi tubasirikidde ne tubawa respect ne tugumira ebyama byammwe nenfuwa gye mufuwa mu buliri ne tugigumira ne mbayirawo mubiri nenfuta gye mufuluta wakeera ku macya n'otulyamu olukwe gwe hypocrite ban watugamba tuli ba people power tulwanyisa mu seven wakeera ku macya n'olonda ba coordinators n'ogamba tosobya towabulwa toddibwamu n'okwata people power n'ogiswa n'okola nupu fe tujjanga nga tuli ba nupu kituufu kyatandika people power fe tuli ba people power kyagwanyi okutta obumenke bwo okutta emmese oziduumidde zivuma abasajja abaana babendi basibiddwa because of you oduumidde emmese zivuma abasajja oyina ono mutana aba tasenya kigambo kimu kusenya akaana ako lwobeera nako kagamba mbu emmese zaabo nemmese zoogera fe mwe muyita emmese n'embwa zaabwe zoogera mutuyita mbwe okutta King Sawo omutuma avume bakamiliyoni avuma bakenzo avuma bebekulu abalina lekesa zaabwe zebakoze gwe naabo tosobodde kumuyamba kugamba nti naabo basenya oli bubi Bobi Wine gwe kanyini wali ogenda kuyimba mutubonga naawe ekyakulemesa bebekulu yeyalina sente ng'omwana n'awatali musaa ate saa yayimba bebekulu alina bulisiti ne videos singa bebekulu ata video ya King Sawo singa King Sawo tunamukwata video nga alewa jenosale musale kuba ne lisenti yakajayo miliyoni ebi lisenti tewona wete mubuuza jemba bajemba beyaziriddeko hypocrite abantu abali benkwe abantu abali benkwe abaitaga okufa amayinja hypocrite nze sikolagana muntu muli wankwe fe mmani leka nkubulire nze kankuba ebintu kakuwayo ebigambo bitono nnyo fe mmani twerekereza
Oba bitufu, oba si bitufu, awo nze naawe naye nga Mama Flower bwatyo bwakoze ki, bwatyo bwagambye. Kaakati oluvannyuma lwa Jane Muhoozi okuvaayo n'akakasa battiimu ye. N'akakasa abattiimu ye nti munnange tagenda kukola ki, tagenda kwesimbawo ku bwa pulezidenti mu 2026. N'agamba kitaawe yagenda okudda. Kaakati munnange battiimu Muhoozi temulooza tebatabuse. Ate mwana tunabe ekisinga okwewuunyisa nti tebaagala pulezidenti Museveni kubeera ng'ataakomawo mu kalulu. Video yino ate nkwongereyo. Muntaagingire Pasita Muhoozi nanti yalabikiddwa, Katonda yamulabikiddwa n'amugamba nti muzeeyi afuge ekisanja kino, yagenda kujja kisanja ekiddako. Kati bo bamala kwetensaamu ne bajja ne batubuulira bye baagala okukola. Kati eby'okukuba akalulu mubiggyeko, mulagire bulagizi. Kubanga ffe tuli bako otwagala enkyukakyuka. Era tubadde tukwesunza okulaba nti tuyinza okubeera n'enkyukakyuka eddako. Muzeeyi bye yakola ng'ali muvubuka kati y'essaawa akyusizaamu lwakuba akaddiye. Yeetaaga kuwumula ne wagenda kuwumulala. Mu Uganda anaakumanyi mwana wa gundi yeekola. Omwana wa P7 akola n'owa yunivasite byebituluma. So ebyo by'oli olabikirwa nti muzeeyi alina okuddako ekisanja kino, ntimanya Katonda akulabikiddwamu. Labikirwa abantu abo abali bubaala bali mu byala batalina mirimu. Security mu Uganda tekyalimu, abantu babakuba amasasi misana kutuku. Ebyo ebintu ebitulaga nti muzeeyi akooye agende. Ffe twagala ojjos ofuge, twetaaga okulaba enkyukakyuka empya. Yensonga lwaki tugamba nti MK must shine. Naye bw'onooba otandise okuwandiika bino ng'ebya Pasita Bugingo, munnange nyongera okutegeeza nti ffe tulibako otwagala enkyukakyuka. Uganda is not a kingdom, era bw'onooba olaba nga toyagala kwesimbako ne muzeeyi, mumukwale mbuteeka. Watumanyi nti n'obutulonda Bobi Wine nga somusa zeewo otasobola kuyitamu. Muyimirire n'agammwe, muteekeko omuntu yenna gwe mwagala. Twagala enkyukakyuka ennungi okulaba nti Abannayuganda basobola okubeera mu ntebe ekalu, ensi ennungi eyeyagalizaamu. Omugagga yasinkana abanene, omwavu tasobola kusinkana abanene. Uganda yafuuka y'abagagga, abaavu simubamanyi. Enough is enough, we need change. Bino by'okutuwandiikira n'otugamba nti Katonda byakwanukudde. Akwanukula akulaga abantu abali mu Uganda tulyoke tutegeere nti yes, nti mu Uganda mufaayo. Naye nga tukyali mu mbeera eno twetaaga enkyukakyuka. Mukama akunkumire, nkwagala nnyo. Uganda is not a kingdom. Twagala omukulembeze omupya. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni agubye abakungu mu kitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga Kampala oluvannyuma lwa ripooti ya IGG ku kikangabwa ekyagwa ekiteezi. Pulezidenti Museveni agobye abakulu mu kitongole kya KCCA ku lw'obulungi bw'abantu ng'agamba nti okunoonyereza ku nsonga z'ekiteezi kwayolesa obulagajjavu obwakolebwa abakulu bano. Era pulezidenti bw'atyo yalagidde ekitongole ky'abambega ekya CID wamu n'ebitongole ebirala ebikola ku buzzi bw'emisango okukola okunoonyereza okwannamaddala ng'essira balisimba ku kkobaane n'obulagajjavu ku kyagwawo ekiteezi. Abagobeddwa kuliko omukyala Dorothy Kisaka ng'ono abadde Executive Director, kw'ossa ne Luyimbazi ng'ono abadde Deputy Executive Director, ate kw'ossa ne Dr. Okero, Director wa Public Health. Era nga Museveni bw'atyo yalagidde Public Service Commission okulanga ekifo kya Executive Director, Deputy Executive Director kw'ossa ne Director wa Public Health n'ekigendererwa eky'okulonda abantu abalala okujjuza ebifo bino mu myezi esatu. Era bw'atyo Museveni n'abeera ng'ate alagira Minisita wa Kampala okulonda abantu abajjira nga bajjuza ebifo bino eno ab'ekiseera okwewala okuzingamya emirimu gya KCCA. Mu bufunze, omukyala Dorothy Kisaka kw'ossa ne banne baagobeddwa ddala. Naye nga ye Mayor Erias Lukwago bw'atyo ye avuddeyo n'abeera ng'ate yategeeza nti kakati omuntu afunye wasiza, bw'atyo bw'agambye era nga bino yabyogedde oluvannyuma lwa Museveni okubeera ng'ate agoba abantu abo. Kakati awo nno Bannayuganda abamu we bavuddeyo n'obeera ng'ate
bajulirira omukyala Jennifer Musisi nga bagamba nti bannange Jennifer oba yandibadde akomawo. Naye nga oyankuleeta ku side eza eno ye jajja Ichuli bino byonna yali yabyogera dda era omukyala Dorothy Kisaka yali yamugamba dda nti tayina byali mukola era yali yamusuubiza nti Museveni ajja kumugoba. Bannange mugenzi jajja Isima, video yino atenze nkwongereyo. Tuliba eva yigiriye Kisaka n'omuntu n'olira n'oyakalira bono bogus bagenda kugobawo Kisaka Museveni agenda kugobawo ekibuga kyonna abantu batandika okuwuga ne batandika okuloba abalala bana bagifudde biiki nti naye yajja tukulembera bagenda kugoba nze abantu banagoba mu lisafu mbamanyi bagenda bagobaawo bonna talina byakoze. Engineer Kisaka nakwagala nenzija ne ku ofiisi gwe ate ne weepalawudda palawudda no nengakalira bannoono omukazi alowooza Museveni ebyabiriko muno simanyi enginiya direct tebagenda kugoba obudde bwe buwedde bagenda kugoba nze nkubuulidde balina okugoba ye Museveni waatyo he always cleans closets. Kampala yafujja mwesonyiwa mukazi gwe you don't have any good intention mu kibuga kino you don't ekibuga kinnuma nnyo okutuuka mu kibuga nga n'otuuka embeeri lyantonde nga yonna watteryeru n'otuuka emitiyana n'otuuka mubende n'otuuka Kampala ng'omuntu w'omukyala ate ye yeewuunya Kampala nti nno naye ng'ofuna miliyoni 8.4 n'ebibeera mu ofiisi ne gatangaala amatama ne gabajjule bati ne bali embizi ne babira mu ofiisi yenna tajja na mu lift dairekita wa Kampala azunga ne bi mu ngoye aga oyo bi tebakulimba nga ti olubuto olunene senti no one should lie to you oyo obeera otambula na kazambi kiri straight. Naye nga ye jajja Ichuli mukama katusaba atebambi ayongere okumuwa ekiwummulo ky'emirembe. Ashibaga kato bannange kyali mu kwekola ku mukutu ogwa Facebook baddiya Kikabuka ye mwennyini atugambye nti nno yagudde eddalu era nga eddalu yali gudde kakati ayagala kubeera ng'atakola ki nga atwala Facebook z'abaana bannakyukakyuka ku Facebook era nga neyeekolera naye yabadde amututte lwakuba bugenze okukya musajja wato nga peji ekoze eki nga peji ye agizizza. Naye nga Ashibaga kato wuno ng'akuwa ensonga zatukakasizza nti eddalu yali gudde byawedde dda ebyokusaaga nga bizza ebbali nkakasizza nti ndi mulalu era neetaaga buyambi okwosa eggulo nina ekintu ky'obulalu kye nnakoze nakoze ekintu ky'obubangulukufu nga sinanula nsonga ekinkoza wabula just naliddewo peji 13 ku Facebook zonna ziri mu mikono gyange just like that kuliko ekyoto simanyanga nuku midia simanyanga nuku tv geto midia peji 13 awakanaitawo ku Facebook olabe ziri mu mikono gyange era ngenda kujja live ndoza ku kyoto ngenda kujja live ku kyoto anti ensi yonna emanyi ndi mulalu yes neetaaga buyambi ekyankozesa ekintu ekyo aba opposition njagala musindikirize gavumenti yange empeeyo ku sente ndi bulala bwe mutakikola ngenda kulyawo peji zammwe natute 13 okwose eggulo amazima katonda mugu eno wiiki weggwerako simanyanga Bobi Wine simanya tegenda kuba peji ya opposition wantu wonna nakomyewo ate nkomyewo ndi mulalu teryankozesa teryansasula gavumenti bwegaana okumpayo ku sente mu aba opozishoni muzikwate mu mpeeyo otherwise temuli safe wallahi temuli safe kati bangambye waliwo wano omuyaayo yeetaani simanyanga like a choice uganda neetunulira gavumenti yange ningakyuka bannange mbu like a choice abafuukidde kye baawalula mumpe kisamusanga ekikadde kadde nfunirewo ka laputopu oba lenovo oba dero sifaayo negwa iPhone nga kogumalayo oko nga iPhone 13 oba 14 muna kwezi mupelist simanga like a choice uganda buli alemeredde buli azoganya buli awe mula buli avuma buli muna kwezi
nzija live ku choto ku Facebook jamgene okunsanga tugenda kuwayamu. Wenkula eta kusaidia eno yonga nkujeyo ate munange Pretty Nicole kosane Queen Kafta badi eno bali mukweweleza bisongovu oluvanyuma lwa Kafta okutukolera live na tutegeza nga Nicole obwazanya pono obwazanya obutambi bwa kina kuguka enti eda gwe muli mukakati gwakole naku zino ate munange ye Nicole omukolo gwa Kafta agwise birthday party nayenga ekitufu kiri nti Kafta yakoze omukolo gwabadde gwego buli kimu kye baalese kyabadde kyekyo kubanga kwabadde kukyala okukyala edda kwabeeranga kwa mu nnyumba ng'abantu batini nnyo ababeera mu nju ng'akumpi ne kumi nga bayinza obutawera naye ennaku zino munnange okukyala kwakyukamuko okubeera kwa mu luggya ne bayitakaawo ne kuba neighbor w'ennyumba nga ssatu nnya tekubeeranga kwegamba abantu babikyusa okukyala bakuteera ddala wabweru kakati munnange Kafta bye yaleese mu kukyala byebyo bimala okukyala kuba kukyala tekubeeranga kwanjula ne maama abamu olemwa kati Pretty Nicole ye omukolo gwa munne yagwise birthday kyokka ye baali bamukubye lwakubba musajja naye ali wano ali mu kwekaza video yino naye nga kwegamba basazeewo ate nabo bakole olutalo olwabwe ku social media. Bananyine mayumba, amasomero, nabadukanya apartments ez'enjawulo. Okoyo kulagana septic tanks ezetago okuddabirizibwa buli kaseera. Atenga zitwala kifo kinene. Tukufunidde eky'okuddibwamu. Yeffe ba Enric Contractors. Nga tukola biodigester septic tanks ez'omulembe. Anti, etwala akaseera katono gikola. Egende wafunda na wagazi. Mu ntobazi ne ku lukalu. Eyokozesa akasente katono w'ogeraganya ne septic tanks endala. Atenga mwana to, size zine ezijjula. Eno yesengejja yokka. Nga nawe ayagala plumbing w'omulembe okukola pavers oba okuzisiba tweyune kati okumanya ebisingawo tukubireko 0704-429-440 yeffe ba Enric Contractors. Omusajja osobola omuswaliza ku birthday she wasn't enugu yamubadde bubi yedna nata omukolo mwana gwe yanalabye videos bazinsindikidde nga birthday girl kyakoze okugira ngate akola bampani mbwamali lubuto sibimanyi mubuuze sibimanyi ebyolubuto jasi nyumya bebandeetedde nari njawo malanga jya mu simu yange nankubira isimu ayo Nicole kikunyumiza ekimu naye simanyanga birthday girl bagenda mukolera birthday bagenda kujewa ssengawe bakole birthday bwe bagenda kujewaawe bakole birthday nga ngamba kyokka omwala simumanyi naye lwakuba nti amanyi omuntu yenna oba bakuba olugambo obeera oyagala nnyo oluwulire okitegeera baba bakuba olugambo oba oyagala oluwulire nnyaga abantu nze baŋŋambye eri birthday mbu omugole omukyala yabadde akuba ennyimba ezikoona ate ng'akakasa nga wawezezza emyaka emipya baŋŋambye nti omugole nabadde akakasa nga wawezezza emyaka emipya Imani thank you Imani, thank you so much. Thank you. That's my Imani. That's my Imani. Thank you. Moderator wangu mlunji. So, chesha banaye nange byansobedde kuntegeera. She was much. Bangambi abadanyumye nti nga akona. Nibanyumiza awo beyageza. Abali ababbi b'abasajja. Abali ababbi b'abasajja be bakuba. Munaka wetatekabikoze.
akaweta kaganyo tuka mulugalo mwana inenga lobo mulaba mwana magalo galinga jitu ganene mwana inye bigale binene eh mbetawe ganilo tuka mungalo omuntu abo ofumba babu nawanga omwasa jagone nabanga tamanyinga loyo ngalo yo weyenkana mkugambye obugalo bumulinga diki munene binene Bwe bikola tebyanyu mya. Sidde malafo. Mina mukisa ukitsa sidde. Fani. Ama baba yeye mukuru muzunga nyi. Buba nyikite jojo ro kwati yagenze ku birthday. Jojo she's too classy ogena mwo wo mukolo bwe kisiru. Wali we yagambe wanene omuti na musaje ngato za bade tezimutuka. Ngato za tezimutuka. Anti zali za chitawe. Zari zari chitawe. Mukuru kayo mu birthday party. Malaika. Wanchu mkwano. Mbuya wa ya kaso msajyo okuchale wabu. Competition ya jaba sulo wabi kati weight gain ya chimazima dala. Jaba nange mderi kiyara vyo funa mauwe. Zolo. Ya daka sajyo kabi mbuka boda mbu. Ne yana vyo funa mauwe. Mwana linga mauwe. Wanji. Chidia, mwanji yana inga chidia kulaivu. Ali muli, ali kulaivu. Neka fridge yo fridge kali na mnyumba kama exciting. Ambu kangende mu fridge mfuna amazi. Is that an achievement? Wanji. Mwanji. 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 Because mdekate mwanzi jambi yangi kubanga. Jako kere vigia kwa ni. Kumulembe guno mtu aje wa nilako. Mkugambi. Baina no kusasulaloni mchari yao. Baina kusasulaloni yemba. Yoko ya birthday. Wada ehede kovi mani. Mangabye busimanya sana na vera mchala kakono. Na yomu kore la ya butade wa muganda wa mama wete chijia wecho. Oweda ye wanambu wa wabaka wamu. Oweda kakasa ya. Nga wawaga waga. Nga wagabi cha wagabi. Gabye! Ah! Bale ke kabogere! Bale ke Tidjago. Woo, weteli ya inabude bulogo. Soke mwenye miseko wangambi wanombeto ekoti tezimutu. Kani kutu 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 kutu. It will end in soil erosion. Kana ebawe ya badenga budi. Kana akasajako banange. All I want to do is end that.